po jako akawuwo n'amazzi gatusazeeko kyolikota yonna ate abalala bakyali wakati. Abatuuze b'e Nyamwamba mu disitulikiti y'e Kasese basuze kutebuukya oluvanyuma lw'omugga gw'e Nyamwamba okuwaguza amazzi ne gasalako ekitundu kyonna wamu n'okuziba enguudo. Kati tubalinzi naye kati tulina obudde buke tutandike ku rescuinga abantu. Up to now, people are still outside, people are stranded, people are in the hospitals, running away, we don't have where to move. So we are just waiting for security to come and help us if they can bring something that can help people. Okusinziira ku mwogezi wa munisipaali eno kwa Tambora Alex ategeeza nga bebaze balabula abantu ku mbeera y'omugga guno. Nyamwamba ejjudde nnyo etandikidde okuleeri mu nsozi kirabika enkuba eno ebadde etonnya ennaku zino ezibadde ziyiseewo amazzi gajjudde nnyo mu nsozi tulinayo ennyanja Nyamwamba gyesukka so kibi nnyo. Abagoba b'emmotoka zi ambulance esaabaza abalwadde balabiddwako nga basobedwa oluvannyuma lw'enguudo okusalibwako amazzi ng'ate babadde balina abalwadde ab'okutuusa mu malwaliro. Bonna tibaliyo, ennyumba ziri yonna amazzi gajjudde. Kati tugeze kutuuka wano bankulume bange ngenze kutuuka wano ne wange gasazeeko kati aba wange bonna tunalaba kuno n'omunenga bavuddeyo mu nyumba n'amazzi gatusazeeko kyolikota yonna. RDC w'e Kasese Jowa Rusimbi ategeezezza nti si mugga gw'e Nyamwamba gwokka wabula n'emirala okuli ogwa Mubuku ne Nyamugashana wabula n'asaba abatuuze okubeera abakakamu. Ate si wano Mubuku eri yonna Maliba bridge y'Ekyoho yonna eri affected. So the district yonna kugamba birowoozo byange bwe ndanga tisina bwe nyina kunyonyola okujjako enkyanga nfunye Robert Kule yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.